Tabana kyajjemu mu show. Ninga yamba nti abantu kasaba wanike emikono nkakasizza kyali wange nti nze nakoze ekivulu. Biniganto okuyingira sente mmeka emyango gigulawo saa mmeka tugalewo. Abantu balina kujja mu dance obawulire. Mitwale ebiri gyokka ne mitwale 5 VIP table ya milioni 2. Wali ku Garden City rooftop. Tugambire omukulu Bebe Cool akubire Biniganta akalango. Tugambire omukulu Bebe Cool. Tata Alpha. Wanje mutugambira kubire muto we Biniganta akalango bafuba okulaba nga tuyita abantu mu dance okubama nchi nakyo kitegeeza alwanye n'abasajja mu dance ebbanga ddene tetwajje lwakuba nti yatia naye singa teyatia mama nyabo owaye bino si bya ntondo gano mazima walolabye King Madi yavudde wano olabyeeko mu wino ng'agenda singa kirala my bro sikugamba mbu wino si yakabi naye just tukozesa nga example lwaki omuyimbi owawano alina okutambula n'agenda eyo yonna ayite mu maduuka ate ayite mu kibuga lwakuba alina okutunda tiketi ate nga waawano ate ng'ezaabali bazigulira ku online ne bannange waliwo ebintu ebimu bamaama batata mikwano gyaffe ebyaddala nga tuvuddeko bino oba mumpolampola mu kimpoowoze banya bonna ssebo mukimanyi kye tukola okubeerawo ekitiibwa kye mutuwa tulina abakitujjako ne bakiteeka wali naye ebyaddala music waffe mba muwulya nga abanyumira tubayita mujje mutunyumirwe mujje mutulabe mujje mulabe fusion mujje mulabe music omutuufu anti fe byonna ne press conference mbaamu amataala mutegeera yes tubagala nnyo nenga omukulu Bebe ngenda mugamba teweerabira ate ne federation mwembere omugamba aba federation bakubire bayimbi bannaabwe obulango ate agamalala gemba gamba bro babeereyo kati mbuno mbwayagala ulira kyokka nno baba mbyamba abayimbi abamu balina respect balaba gundi muwe ekitiibwa nkoze eki bannanga abayimbi abamu okuvimbako kovimba kuko tekulina we kwatutuusizza okitegeera ulira abanigeria bazze wano sente bazitwala ffe tetulina gye tuzinona okitegeera tetulina gye tuzinona era bano singa abayimbi gwa nti gundi ali international tosobola kuva ku international n'okomawo wano naawe kitegeere osobola kuba ku international n'okoma wano omanyi obulamu obuli international ng'ogenda obadde Gabon oyimbira emitwalo 2 ogenze Nigeria oyimbidde 3 wano waliwo omuyimbi yali ayimbyeko Nigeria ajeeze video tuzirabe neffe wano ne music ayingira nga mazzi kugamba tetuyina mbeera yonna eyeprotecting eraga nti no we have to kuba wano talent nnene wano talent y'amaanyi naye tetuli mugirwanirira wabula twesudya bwesudya nga ate tusudya anti wano muyimbi yo wakabi agenda kujja gabe nakoze oluyimba n'omu Nigeria mbu kyekyakabi kyokka mu Nigeria gwagamba ate ffe tumukuba bukubi wano just ffe tubulamu peesa eri tuteeka wali tudde ku bunyonyi tugende South Africa tukwate video tukolereyo production w'ennyimba tugende Jamaica tukoleyo production tukoleko combination n'abayimbi abadde abasobola okuteeka ku platform y'ensi yonna wano omuyimbi n'aba nga afuluma nga ganadda ne mutwalo gumu 2 nadda nazo anti wano aba w'amaanyi nnyo bro kubanga aba ayamba abantu ebintu bingi ng'ovuddeko ne bino bya music wano omuntu ng'agenze international ng'oyimbira emitwalo 3 4 5 2 gumu mbiki obeera ku nnyonyi nga bano abasajja obalaba bana bwe yasaba 10 n'emeka ne private jet eka abeera Vancouver n'asaba emitwalo 10 egya $, naye ng'ate wano muganda wange owe Uganda olina oyimbira 13,000 baba milioni 3 nga babadde emitwalo 2 ate ng'ogenda yimbira n'abandi nojja kushoye mu wali ngujjukira ku Chronics wayimbira sente meka Chronics bamuwa meka twayimbira milioni 5 Chronics ne bamuwa emitwalo 5 egya $. kati blood otegera kyegamba waliwo bino ebintu ebyaddala kati tugenda kuddako mu njiri ya music tubaleetere levels kubanga blood kiringa nze bono ngamba mbusudiyo omwenge ng'omuntu wagumya gutamiiza ekyo tekikola makulu nnyo kiri awo akubanga ye atempa lifts z'amaanyi kati muganda nga toyogera ku njaga my bro omaze interview bulungi taata Actually, let me get this one quick from Ziza Bafana. We just had a press conference with Biniganta about his music. He has a concert coming through. Dancehall wa Biniganta oyinza mwogera koki? Oyinayo abayimbi abalala bakuba dancehall esite kati nga bwetulaba wano dancehall aba aweddeyo era tuli wano lwakuba omusajja ono ali gamba twamukiriza Bini atutandise muto okitegeera Bini afunye fan base okitegeera
era ekyo kyo tekyeganika ate Bini ali wali ewatuufu we tulina okuyitira era Bini webale kikipinga ali realness ali Bini dancehall gwakuba ebyaddala ye music gwe tutunulidde okubanga eggwanga likola ki ari representing ekiddako n'engeri gyagobamu ekintu kino si eno engeri yene yaffe y'okulwanagana ku ground eno bantu kwekulwanagana kintu kyaddala kintu kya mpisa Bini alina empisa ate alina fan base eya dancehall weeri that's why tuli wano kubanga tukkiriza nti no it is a big party. Bini Ganta tumulabye mujjane ye ey'obulamu eya music ye muyimbi gwotasanga nti ali mu ntalo eziri wane eziri wali eri entalo zigenda mu maaso za Bafana mu music industry gwe kikulese wano one love kyekireta ebintu nga bino bigenda mu industry nosanga omuyimbi nga alumba muyimbi munne. Tulina abantu abatandika industry oba betuze tulabirako nga bayimba bulungi naye ng'ebikolwa bye basize mu industry tebiri erethe okitegeera ya kugamba bintu nga okimanyi wano omuyimbi abelieving nti okulwana ye kyekimukolera wano okimanyi omuyimbi abelieving nti ogenda n'alumba omuntu ne beekakasa kyekimukolera so nga ate industry zonna ze tulaba zikula ebyo tebiriimu era ebyekiganga zitabira kuba mundu biki biriyo mu America tebitera kuba nti no balwanira music kuba ffe wano ekyandibadde kitulwanya kikubula kubanga wano abayimbi abaliwo buli omu ayina fusion gyakuba eyiye okitegeera naye waliwo zino entalo nze zesiwagira kubanga zinayimba n'olima nti nze saagala ntalo talenti oba eyogera abantu abalina talenti bakole ki bayitewo industry bino ebitusumbuwa ebintu ebyolaba ebijjudde nga abayimbi bano abatetegera kintu kyetuddako abamu no batambudde nako ne bagenda ne still era empisa zibalemye okukola ki okukoppa n'okwoza sobola ogenda maaso bino ebyokulwana ffe tetubiwagira yaman za Bafana olowooza kyabadde right of King Saha okuvaayo n'addressing ensonga ze ne Chameleon publicly. Ndowooza kale ebintu ng'ebyo si bye byandibadde ku press wano tulina kwogera ku Bini Ganta okukakasa nga tukoola abantu babeerewo naye olw'okuba nti mu industry mwe tuli mwe tuyimbira era bano abantu betu expecting okujja bantu bafaani baffe tebawagira Chameleon yekka oba Bafana yekka bawagira Bini Ganta batwagala abantu bano just ffe tweteeka muli olubuli nti nze njagala kasegundi nti nno nze ndi wakitalo kati olubuli olwo nga teterulina gye lubatwala for example kati ng'olutalo oliwo between King Saha ne Dr. Jose Chameleon nze sirulaba by the way nga na lutalo okitegeera just media mwe mulufula olutalo kubanga kamera weeziri tezina bye ziraga buli ekijja zino kikola kyokiraga ne singa kamera zino zituyamba ne zikyusaamu obufu ne ziragako ku bintu ebiri serious ebisobola okuyamba omuntu ono ajja alabe kuba kyemmanyi zino entalo zimwe zemupikamu omuliro tezina we ziyambira industry ekulaakulana kuba teri nsi ekulaakulana ng'erwana teri nsi zibeera mu ntalo ne zikulaakulana kati bwetunye eddoboozi King Saha lyalina bro ne mumuzza mu by'okulwana nze ndaba mwana muba mutukoze bubi kubanga tulina ba Wizkid be tulina okumegga abasaayi balina otumeggera abo abayaaye kati essaawa eno omuyimbi tasobola kubanga mumupika kuyingira mu ntalo tulabe nga tutuuka tunagituukako dyo level ekitegeeza kugamba nti abamawulire be bapika entalo of course be bapika okitegeera kubanga bino ebintu ebimu biba personal ng'omuntu akikoze kirina personal naye oluusi mwe ne mukitwala nga kiri serious kati nze ng'ekintu kya Saha ne Chameleon abantu bano mbamanyi nga abantu ab'omukwano nze oluyimba nina oluyimba lunafulumiza wayita Stan Wenenye era nalukoze ne Dr. Chameleon oluyimba luno lwagenza okufuluma ne lusanga ne bino amawulire gano nga gafuluma kyova olaba nti ndaba abantu abali mugamba Bafana ne Chameleon beegasse ne bakubira Saha oluyimba nedda ssebo eno gundi ya incident yagenza okubaawo nga n'oluyimba luno twalulanga ffe watwadde tujja tulanga tugenda kuta oluyimba ne tuluta ku Friday so njagala kugamba nti nze njagala kulaba muyimbi naddala kati Saha nga kuba akyali muvubuka akyali muto ffe tulina pluses tulina blood okugattako okulaba nga industry egenda tuswala aba Nigeria be tubadde tusinga endongo kubanga abatuli waggulu nga mu butuufu batunyabo tunogamba naye tunaabatuuka bano baggayi nga fano omuyimbi agamba mbu asinga olwokuba ayimba Kyannamukaaka olwokuba ayimba Luweero olwokuba ayimba ye muyimbi ajja naga nti nsinga omanyi omuntu ga nti nsinga nga oyimba muno mu Uganda nga essaawa eno omuyimbi gwe tumanya alina okuba nga asinga alina kuba nga ayimba East Africa okitegeera ng'aginnyikiza bino ebali wano mbwe bekwimba bizzemu obufuzi ebyobufuzi tebina bwe bikoseza kuyimba bituyamba na buyambi music kukula kubanga gye mukomusiba abantu mubayamba okitegeera tosobola gye mukoma okusiba abantu oba omuntu n'omunyondeze wantu anoonya engeri gy'avaawo mu ngeri yonna kati ffe gavumenti buli ejja nereeta mu politics mbayimbi era ekwata abo abayimbi
abatavaliwinga talent abayimba okubeera oba abayimba okuswagalinga saabayimbi abakolera legacy abayimbi bogamba nti no asobola okulwanirira okuyimba mu ngeri yonna ngabula twafuna federation okutuuka kati gwe federation kiki yali ekoze emazeewo bbanga ki tetuyina wadde nti oba waliwo studio ekoleddwa eno studio tuleeta baproducer okuvamu eriko okuva Jamaica okuva Nigeria okuva wabajje upgrading okuyimba kwaffe kuba kyetubulamu tukyali ku local music tukyali ku afrobeat twetaaga tuyingireko mu nature music owaddala Federation ina jam session abayimbi bagenda ne bashowcasing anti jam session ebaddewo ebbanga lyonna naye kati kokula okuyimba kukuze jam session kale ekozeewo ki jam session embulira kyekozeewo kale jam session kati kyogamba abayimbi nabo kati bakyanoonya platform za kubeerawo nga bayimba buli lwakubiri muyimba kati watanga nga platform eri Nairobi nga gye mugenda okuyimbira mwakoze ekivulu mutwala bayo bayimbi muli mu kugazija market badde nsuubira nti jam session yandibadde leeta bayimbi bapya ne bajja ne bamanya babeeko kye bayigiriza wano wabeewo abayimbi ababaddewo bajje balabe nti kati waliwo omuyimbi omupya tumanye nti kati jam session yabaddewo wayiseewo omwezi gumu ono muyimbi yavudde mu jam session ne tumulaba kati ali mu kkuba bali mu promotinga okitegeera mbu akozeeyo music na shootinga videos na promoting ekintu naye nakola ki nafuna platform naye tulaba jam session n'okuleeta abayimbi abatusingako babakyaze mu jam session babeeko bye batuteekamu babeeko bye batuyigiza tubeeko bye tubakoppako kyoyogedde ekyobuto kyekyo ky'abayimbi abato nti omuyimbi yava mu federation kweyo night ebeerayo najja kuba wabeerawo amawulire nti ono omuyimbi n'ayambibwako katumulaba ku platform akubye hit agenze kale federation erina kyegasiteetaddewo naye federation okungana buli lunaku zezo sente zowulya nti billion simanya 3 point whatever sente ezo sente nga babakuwa accountability bajja kugamba nti mbadde nga mujja wano ku federation nga muyimba wano muyimbira hotel siamu kati notunulya nti awe gamba wetwandibadde ngezo sente zizimbye ekifo ekyaffe oba nga tuguze waffe nga kitegeeza do you know how much money zenjogerako ezo nti abayimbi badde basiba wano balya sente zino ne tujja mu kuba nti federation bukyebaawo tei oba yali esize eddoboozi eriraga nti omuyimbi abanja gavumenti sente simanyi nga corporate tugizize ebbali oba corporate tenajja gavumenti erina otukompensatinga talenti zaffe zigende mu maaso nga bulaba Nigeria gavumenti we bakwata ku mikono ne bateekamu sente ne basobola okukola ebintu ebibatwala mu maaso kubanga kaliya z'abantu wano nnyingi zibulamu sente kati gavumenti olw'okuba tefaayo ku talents olwokuba teinvestinga temanyi kikisobola kutwala ggwanga mu maaso kyova olaba bakwata okuyimba ne bakuteekamu abantu abatategereka omuntu nze lumu nagendeyo okulaba Jenosale nensangayo abamisala gadi bani ninga ebintu bibali kubalinga ne bakuba n'obupeera awo nga waali nga tudde naye mmakage kubanga twasooka na bataka kombeera ne tukola video nebuna negenda ku TV nga tugamba twajje neggulu tumaze omwezi mulamba tulabayo abayimbi batuula tulaba sente zigenda naye tetutegeera kikiri ggulu kikiva eggulu twabatekako embeera bagenomeza bazze ne Janzi n'awards ne tubagamba Janzi awards nze mwennyini twatypinga email oba email nkyagirina ne mpandikira Jenosale waliwo ne bennamwandikira n'abiteeka ku bonna n'abalabisa eyokubiri kwe kunsindikirawo obusente nali ngenda na South Africa zaali $1 mmeka kwegamba wano waliwo ebintu ntu blood nga mwe munoonya obuyambi muyitewo mubeeko omuteeka industry mukole ku video ezaddala naye federation ngeyo netajja kulaba nti abayimbi bano bainvestinzemu bafuna ina hit esukka mu 10 abadde ateekamu sente bwakola ekivulu bamupangisa sente mmeka ate ne mujja nembeera nti nomugenda kwewula bwozi sente abayimbi ate ne mulaga muleete ebintu ebikalu oba muleete emisingo nga twasingayo dda music waffe ali mu kutambula abantu ko banywera omwenge biyo yenna gwe banywa ezo kampani zonna ezo ez'amaanyi ezo zonna nkugambye mugana anti bw'otakuba zipomini omwenge tebanywa ate kati owaffe lwaki njogera bwe nti bro kino musobola okunjulira walabyawo busiro bwe bakuba abantu ne banywa omwenge slow music balulabayo music w'abaana abatoyo simanya gundi oyo waba gundi gundi nga bakuba eyo gundi music gwe bakubiri wa abantu bakulu ffe tuyimba music w'abantu abakulu bw'otamukuba abantu tebanywa omwenge ate music waffe alina pressure naye kampani tewali wano muntu ayimiridde kugamba nti no tutadde n'awaadi eziriwo eziyinza okugamba nti no tewali wano awaadi eri ku platform esobola nti ne bwogiwangula esobola okuteeka nti ezo awaadi ziri ku platform esobola okwongerayo eggwanga musically ne likola ki
nga tuddayo ku concert ya muganda waffe Biniganta ng'omaliriza ku nsonga ya federation olowooza ki ekituufu kye balina okola era gwe olaba ekibeera ku federation okinnyonnyola otya kyogamba abantu abangi tebasobola kutegeera kigenda mu maaso kyokazi omuntu omu kyogamba nga n'okusasula sasula nga kunga basajja ssente owulya biliyoni meka zigenze ekyo kyokka kyengenda okusooka obawerako amagezi ssente zigenda zitya nga bagamba accountability egamba muzisula mu busuza mulyandi awo nga temusobola buli omu kuddayo bubwe gyasula ne mugaa ssente tuzeetaaga tugende tugule ewantu ewaffe oba tugende tudde ewantu nga okitegeera kubanga newe gavumenti gegamba tugenda kulya abayimbi gundi abayimbi tetwetaaga tuteeke eyo mu nzigo teyo kugira ngo tugwidde kilomita twetaaga tuteeka mu kibuga wakati kubanga tuli business ensava okuyimba entertainment kimu ku business ensava bampa z'amafuta bro bampa miliyoni 5 nalinga nvuga amafuta nengenda okuŋŋaana awo nengenda kyogamba mbu nno nze nteekemu era ŋŋende mu ebyo ebintu mbu nno nga sifuna kyogamba mbu nno nga n'amafuta nze ngeeteekamu nammwe gundi mubeere serious kale Bafana oli dancehall kyogamba miliyoni 5 zikola video zikola oluyimba oba ozimpadde kwekulaakulanya oba ozimpadde kugula mipiira gya mmotoka gyemukuba bunaku nvuga n'enzijaawo mbufunze oluyimba lwa sitaani lwalina lwe lwatuuse oluyimba lwa sitaani oluliwo engatto abamu z'abatuuse abagenda kwenenya bagenda kwenenya muganda wange ekirungi Katonda wali ensi yagitonda ng'erina okukulabisa ne bwoba ofudde omulambo gugujja labisibwa singa obeera mu bintu by'ekisirusiru wano tulina abantu ng'obalengera bali waggulu gwe mubagita simanya blessing naye mugenda wulira akaliro nze mbabuulira nze nga bampaayo ki nze sigenda yeyo waliwo n'abayimbi bayisaamu amaaso nga babalabanga nti oyo labayo abantu awo ekintu kye bamanyi kiri kimu bamanyi waliwo abayimbi abategeera ki ekigenda mu maaso ate waliwo abayimbi botasobola kuwangwa just kuteekamu ebintu ne muganda wange fola balaga gwe tukuba bro tosobola kuŋŋamba mbu nno simanya ndi mu federation simanya tulina obusobozi bwetwafunye tuyite baliwo abasajja abali mu danso ono asobola okutopinga ensi yonna basajja mmwe kiki nti bane ffe twagala production twagala nakola videos addala tugenda kugatira abakiri baffe babana bwe bantu bakubemu already batusabadde okukola naye ati budget abasajja gye bakukola zi video simanya biki tebikwatagana nga kyetaga ng'oyimiridde nesoka tuyitawo naye abasajja waliwo amawulire ge twagala gakolebwa about music nga tulaba waliwo ekigenda mu maaso tulaba nti enjiri y'obufuzi weeri bwe tunatandika enjiri ya music kuba music mwoyo bwe tunatandika enjiri ya music muganda wange mujja kwekanga nga mukanda ge vambi bigambo lyomu abana ebigambo bye twazze wano tuli waggulu ku kalina amataala gaaka ebyo bigambo byo naye okubiteeka mu music accordinga ensi gwesobola okubeerako ebbanga lyonna likes of fire bongo gwegenda oddemu oluyimba lwe era n'oluddamu obubi ensi kyekukola ggwe waliwo abagatta obugaso obuwaya muganda ng'okuyimba kwa wano genda mu studio obuze ba producer okuyimba kwa wano omuyimbi atamalina solo fazi nga bamubaakinga bubaakinzi kati ng'ongamba mbu kati nze naayeta nkya amagezi g'okuyimba bagategeere bajja galwanisa bulwanisa kubanga oli mu bantu abangi abatategeera kyoyogera definitely bajja kukuteeka wansi bajja gwe n'ebyogera tobitegeera kubanga tosobola kuwakanya bantu abiri nga bali mu kintu nga nze nkubuulya blood saawa eno tubadde ready nga ne federation tenda janga tuli ready ng'ekikuŋŋaanyiza kuteeka bintu mu nkola bwe tuba nga tuyimba nga tutaddemu sente invest nze covid najja ffe ne tusaana ne tukola ki ne baba nga gavumenti tosobola kugamba mbu nno twetaaga abayimbi basooke bakompaseting business zabwe ziddemu zitambule baagaze abantu endongo oli senior presidential advisor lwaki temugendayo ne mumuwa advice ezo wezamugana okubyogerera eno talina akakiiko kati nze muganda wange nze omuntu atalina ku budget ya federation mbuno mpulya sente billion meka zigenda ate nyongere okuwa amagezi ono gakozesa muganda wange kamba buli ebintu kimutugana kibaje tubakibatera ku meza twagala genda international tetuna muyimbi yagenze international Kenzo yagenda international ina ne yanti nga ye nga kiyamba ye ng'omuntu kale mbulira wano wantu asuka mbanaje twasuka kulabani banji eyasookera ddala wano be maaso okulaba teyalidi banje wano bakajja bameka bajja buluna buli mwaka bajja bajjira sente mmeka waliwo n'upcoming yazze najjuza anti bajjira sente mmeka babeera $200 plus naye ng'olaba bwategeka ekivulu waneeno nedda wano muli omuyimbi ali international agenda n'azireeta soka olindeko n'ekyo Bafana wulira oyo muyimbi wa Nigeria bwategeka ekivulu waneeno amala agenda mu wawino
okutambuza tiketi ze. Can you imagine? Nenga omuyimbi wa Uganda wano ngoyimbidde emyaka 2. Omala tambula wa Kiseka mu wino. Oyino gene wa Kiseko soko tunde tiketi. Tuddayo ku dancehall ya mwana mulenzi gwe bayita Biniganta enaku z'omwezi za November wazitegedde Bafana. Ate kati nyinza okubeera no nga simanyi kiki kigenda mu maaso. Obusungu bungi. Leka nkubule muganda wange. Ebyaddala bannyabo ne bassebo bino byonna tujja byogera kubanga tulina obuyinza obubyogera. Era gwe kiruma tusonyiwe neege mazima ate kitwagala mutegeere ngaffe we batunyigiriza gye mutalaba kati twasazeewo tubeere nga waliwo ebimu bye tuteeseza mu kamera okitegeera kuba twategedde nti kamera eno kirabika yetuusa gamba kyangu amangu okukola ki okututuukako kakati ne tutalawo ne tugamba kyetugenda okukola kati katwogere bino ebintu mu kamera kuba tunabyogerera eri n'amagezi oluusi n'obuga baweeredde eri bayinza okulooza nti era ne bajja ne bagamba amagezi ebintu okitegeera kati katugabire mu kamera bategeere nti nno bino muganda leka mbabuulire ebyaddala N'abayimbi abeeyimbyayimbya nga batuuseeyo eri. wano wali omulumi bungi nnyo muganda wange buli kintu kyonna kyetukola kibanga gwe blood gosobola okuwasa omukazi nga talina kyetuganye musanyuka mwedigidira mubeera mubuliri ne musanyuka naye nga talina kiddako kakati muli ku federation muyimba buli lunaku tebakiddako naye temuspendinga muteekawo ssente Copyright nga bagipushinze natero bagipushinze anti copyright wetuuka egenda yamba ensi yonna teyamba nzenze kegenda yamba n'abaana baabwe naki yalwawo nadda kye tuyita obujega kyogamba mbuno copyright basindika nga mupiira okitegeera kyogamba they can't see copyright sente zesobola okukola n'omuntu wafuniramu wano waliwo jjajja waffe omuntu yenna yali afunye mu kuyimba genda bonna ba interviewinge bonna abayimbi abaddala genda mamisa sebataba bali wali obanoonya genda bamisa sebataba ine endongeri documented endongeri ko security genda olabe Maddox genda olabe Maddox wano omuntu owakabi muganda wange anyigirizibwa genda olabe Maddox omusajja tasoka kutambula kugundi mwaseka atunde ticket basunja ku Serena miliyoni ne bamujja ku mwenge gonna najja ne baleeta omwoyo ne guyimbira abantu ne basanyuka naye nga tewali nasobola ku respectinga talent ngezo terina government esobola kugamba nti omusajja Maddox so netaka kikubanga yajja ne bamulesa ebibyo byonna kye baakola e Bulaaya ye music kyova olaba wakabi wano mu kifo ekusitwa abantu abali e Bulaaya abazungu tubaleete ate sente tuzimalira mu bintu nga bulina kubagamba omanyi bakusaba accountability basokuwa accountability nga tukunganidde wano emyaka 3 ku federation nga bulina tukungana ku federation era nga wantupangisa era nga tukuba ebidongo wano buli lunaku ne bagamba ebidongo biyambye talent eriwa biyimusizayo talent ki ebidongo bikoledde ya federation ekoledde yani ekivulugo balaba nti nomimbi waddala tuwe package ey'ekivulu kyo kale twogere ku concert nze nabaga ebyammwe byakusaagasaaga olaba kyovola banga wano Uganda omuyimbi asinga omubuzi osingira wa nti nze nakubye empigi nti osingira nze muganda nze nakubye ttuwa nenkuba busoga nengena nenkuba kalangala nembayo nenkuba egundi gomanyi nti nze nsinga nomugamba nti ani gwokompitinga negwe gomanyi nti osinga nze nsinga mwe namba singa nomuga twakolako endagaano nti jangu tulaba asinga tuli mu reesi gwe kyogamba ffe tugenda kufa kati ffe tukyakola legacy tukyadocumentinga ebintu byaffe tubirete tetuli mu mbeera mbolokwa golesa ennyimba 10 otaddemu owulya bikusaze kati oyagala nange embeere nga gwe nga tuteekamu kati gwe kosinzira okuba gwe ennyimba z'okoze ennyingi muze zikufuula okuba mbo Bafana nga tukomyewo ku dancehall brave ya Biniganta tuze tukulabanga ennaku zino ine ekintu ekinjawulo kyokola oze osupportinga ba dancehall artist ab'enjawulo atusuubire ekintu kino togenda kikomya bukomya wabula endongo ogenda fe aba dancehall twayiga empisa ate gwe owulya ffe tuyomba abe dancehall twategeera ffe tufuga endongo anti muganda nga otuwulira kati ffe tuwogera bwogezi nga tujja ne beetegeka amatala ne bagazzaako okitegeera ne bagazzaako kakati ne bagajjako era famalobozi gasiga gakola ki mugule kamera ezirina binoculars muzeeko amataala bro wuliriza baganda bange dancehall music ekyo mukimanyi wano Uganda ffe twakendeza omuliro gw'Abajamaica wano singa nabo babaleeta nga Banigeria okitegeera era bano abasajja baffe mbalaba okujja wano muyimbi Uganda mbwagenze international mbukasita akola kolabo n'omuyimbi we Nigeria mbwaba agenze international kyokka nga ate omuyimbi gwakoze naye just bo bali exposed baba wakasente beeyagala industry bagitereeza eyingiza ffe eryaffe neeyingiza abo baba baana bro tuli blessed wano
Kyovula ng'eggwanga lino lirina eggwanga ttono lirina ennimi nga 100 nti buli gy'ogenda osangayo basita baayo ate naye nze njagala bagamba ffe tuli banyivu ku buli ekigenda mu maaso si music yekka ne mu nsi kubanga bano abasajja bali mu nsi bo balondoba mu industry ne balaba ani ayagala ennyo emmotoka ani ayagala ennyo essente ani ayagala ennyo ennyumba ani gwe bagamba oyo ayagala nnyo ennyumba oyo yo you don't know much respect to you people you don't know abawagira dancehall music right up minem Bafana I don't know representing Benny Ganta dancehall hit rev this a hit rev kati mugenda kuwulira omuliro naye nga tetwagala nnyo era bakadde twagala abanyumirwa dancehall abali mu gundi kuba twagala vidiyo zaffe zigenda kuba zigenda eri ensi yonna mwenna abanyumirwa dancehall mukimanyi dancehall tali mbuzibu Benny Ganta omuyimbi wammwe yali ready olaba bulabi nti obudde abadde abeetegekedde ekifaananyi kya America just banyabo ne bassebo twagala mubeere ready ennaku z'omwezi 2 November nga tumalako omwaka tugenda kubeera ku Garden City ku rooftop tulina Benny Ganta mwebala bataddemu ssente mwebala bagira dancehall era muziraba radio ziri international safe border mwebale mwe twabatongoza twakitegeera nti mujja bikola agantok ffe tuli ba mundu nze mukimanyi ndi w'amagye ono ayina emmundu ate mmanyi omujjako magazini nengenda ne tukubamu abasajja tuli presenting a fire alowooza oteekwa ku lunaku olwo show muwa babaka ki ng'akirooseeko na buloosi aloote bulungi kubanga ayinza okuloota ng'agwa mu ntaana okitegera aloote bulungi anaabaawa ku olwo omanyi ne bano bannayuganda olaba wadde bawagira tuvaayo eri omanyi oli okuyimba kwali ng'obeera oti maama taata kati bya ddala bw'aba nga Wizkid tabafukaamirira omuyimbi wa wano ssebo tulinga bantu ba bulijjo abayimbi befudde nga bantu ba bulijjo abantu be baateeka ku Safe Border involvement in this dancehall hit. What's happening? And start with the introduction, please. Mokoli Calvin is my name. First and foremost, I would like to say thank you to every media personnel that is around and whoever managed to turn up. I'm from Safe Border and on the marketing department. Safe Border being a community-based company, we really love and really appreciate talent, and I think you've seen us partner with the different artists and be on the different events. So we really want our customers or people that show up for the different events to travel safe and be safe. I like what you say about the community. It's a big dancehall community. I tell you, one Gantok community, and that man is the way he keeps his community together. So I think you align together in that realm. What is your favorite Benny Ganta song? The one with Lydia Jasmine. Yes, sir. The one with Lydia Jasmine. Yeah. All right. Which one? No letting go is the title. Let's start right there. Please introduce yourself in your own capacity and let's speak the conversation there. Where do you think dancehall is today? Let Naselo start. Yeah. Over to you, Naselo. Big up to everyone. Luganda mostly? Yes. Okay. Banange. Okay, let me just speak in English. Big up to everybody that's watching this and loves dancehall. In my honest opinion, I actually think dancehall has never gone anywhere. Yeah. Yes. I thank you. Yes. So what is the status of dancehall today? Dancehall can't stall. Dancehall can't stop. It can't stall. It can't stop. Dancehall has never died. It has never died. Neither has reggae. What do you think, Nathan? Dancehall has been around. Ate guno mwaka olaba muliro gubadde mungi nnyo. Kitegeera Mudra yakoze dancehall concert Vibrant yakoze kati era 2nd November Benny Ganta agenda kola Magdi Abba naye agenda kola. Yes, so neze muninde nze ostegereze musoka muninde nati werabiddeyo omuntu omu ani gwe nerabidde Viper gwenzize nze mbooza gwe wansonza otya What people don't know
is that ne hip hop yenyini avamu dancer. Wala batachimanyi naye. Wala batachimanyi. Kati hip hop yaja nereta amanyi, Afrobeats baderesa amanyi. So that's why I was coming from the fact that bali balabanga zif, but now Gabogambe, you know, Mark the Alban, you can literally tell how new energy is taking over. So not Nathan. Yeah. You have a couple of brand new songs. You've been active for about a decade and over now. Yeah. You know, what do you think we should celebrate most about Ugandan dancehall? Ugandan dancehall they do not celebrate. First of all is Banabakai Bakuba freestyle, Bogera Kubitu Biabulijo, and on a danceable beat. So we have to appreciate them. Never OG favor not you know about the big up. Kid Foxy. Yes, I. Peter Miles there. Oh, so Lord. This is a Bafana there. So yeah, you just celebrate. Celebration, dance. Yes, I. So we have artists and we also have DJs because you know never tunali batutia. Abasaja baino kuwa. Kweno list dabako DJ Tony, DJ Deno. I'd like you, Champion Naselo, to tell us about these DJs and also what the vibe should feel like for people who are planning to, you know, learn the lyrics, get ready for a dancehall party. From a DJ perspective, what should we get ready for? I think from a DJ perspective, everybody should be waiting for one hell of a turn up. I believe the people we are reaching out to love dancehall like crazy. Like there's something I'm gonna be engaged in on Saturday. Now yeah, the response from people alone tells you where they are in terms of dancehall and reggae. So what people should expect from us is definitely a celebration and the best of us. Yes, sir. Wadongamba ku DJ Deno muyakutakati. Wadotegezachi. Musajja yafunye amasanyalaze. Three phase. You check out his socials. Yes, sir. At I am DJ Deno. At I am DJ Deno. Yes. Yeah, that's another one to watch out for. DJ Tony. There's DJ Cash Pro as well. Those will be among the DJs alongside Champion Naselo. We'll definitely not leave that name out. On the list, my brother Nat Nathan, David Adaranga. Yeah. Yes. You know, Double Big Trill, Natty Nathan, Ziza Bafana, Nina Rose, Lydia Jasmine, Vampino, and Navio. In your opinion, because I know you know each one of them personally, what are you feeling like? What do you feel like we are gearing up to? It's going to be a celebration. There's a lot of variety. Already by DJs Kwebali, Tuna artist, Wachala, our rapping, our Kolachi, Nafa, our dancehall, so again a bit of variety. It's gonna be fun. Oina nyimba mpya za Kabi, nyimba sebo wakuteko pozo musajja ya tulina. Tugambeko ku nyimba zo, and how did they? Well, how did you do it? You know, because I feel this is like your fifth coming. You keep coming again and again. Nanti mnange zembera nyo mu studio abatachimanyi. I'm a producer. The producer wa dancehall music. Pampita Sub-Zero. I've been producing most of my songs from Walk to Work. So we are Sub-Zero. Yes, Nathan. Yes. So the Chinyangu ira nyo kufuna rhythm nenzi creating. So I have a new song. It's called Baby Baby. Banam digu bala bisemo bala ne babula balunaba. Yeah. You say, whoa. Yeah. What a rhyme. Thanks. Rhyme Vawa before we run quickly. Rhyme. What you go freestyle? Baba babble yale bauza ba we ba kona yeka baby no ju. Yes, Amina shalu wa bazina bossa na gabaneza boss. It's a dancehall vibe, and my brother Vinny Ganta, we are celebrating him. Not Nathan. What do you make of Vinny Ganta as a dancehall artist? I like the way he packaged himself. He's a real branded artist in his own way, and it is very wonderful. Gun talk everywhere, gun talk. Yes, I. Yeah, big up to you, Vinny Ganta. Keep the fire burning, man. You talk about his packaging. Such a silent V. Remember, all the time, neat man. Tayabala brandy that I remember gun talk. Nice. I'd like to know what Naselo thinks about Vinny Ganta, the dancehall artist. What I think or what I know? What do you know?
bali abayaya abasobola. Katoli part of the team. Okiriza ugamba bali abayaya tubasobola. Definitely it goes the same way. Nice. Bali abayaya tukola ki? Tubasobola. Definitely. All right, DJ, give Natty Nathan a beat at freestyling game. No, eh? Kawa, get Natty Nathan a drink, my brother. And coming up next, we're gonna talk to talent fit for the job. I usually feel like Kanyambaria was trying to look very dancehall, but you have definitely killed it. You know how we do, bro. Yes, nice, it's good to have you here and to see that you and Beanie Ganta have come a long way and we keep celebrating. And I know in particularly this year is a big dancehall year in so many ways. But to start with, you know, Talent Africa's involvement with Beanie Ganta and now later on in dancehall on this local scene, what does it mean for Talent Africa and how did you guys build this to this level? Yeah, I mean, me and Beanie have been working together for years and in many different capacities. And this year we're thrilled to bring together some of the finest dancehall talent from Uganda for the unforgettable night of music, culture, and celebration. The Dancehall Heat Rave will be headlined by none other than Beanie Ganta, one of Uganda's top dancehall artists. His energy and his passion for the genre have made him a household name across East Africa. And we're thrilled to work with him. The event is more than just a concert. It's a fusion of cultures with an Afro-Caribbean theme. We're creating an experience that celebrates the powerful connection between Uganda and Jamaican dancehall culture. The event is about bringing people together through music and highlighting the vibrant energy that both Uganda and the Caribbean bring to the global stage. So we're truly excited. We're ready to go. Niceness. You know, I love when I see that Beanie Ganta still performs in high schools. He's been in Canada a couple of times, almost every year. You know, I think it's safe to say that his music has transcended all over the world and all over generations. So having said that, as Talent Africa, what exceptional things are we bringing to this particular day, the 2nd of November? So we're gonna just throw a crazy dancehall rave. You know, it's gonna be on the rooftop of Garden City. It's a great venue. It's got a great view. We're gonna bring the vibes. It's gonna be, you know, proper Caribbean vibes. As you can see here today, even at our little presser, but these vibes are gonna be like times 10. Yeah. We got so many of the greatest, you know, dancehall artists in Uganda who are gonna be there performing. We have all the people that Beanie has collaborated with who are gonna come through as well. There's gonna be, you know, Caribbean food experience. Oh. There's gonna be some fashion stuff. There's gonna be dance battles, twerking competitions. Nice. It's just gonna be a vibe, bro. You're gonna be making it happen too. I like that. Yeah, man. I'm also learning from you right now because you're getting the information. Having said that, why are you calling it a rave, not a concert, not a festival? Why are we seeing, you know, plus not just rave, but with the heat in it? Why are you saying heat rave? Well, you know, dancehall always brings the heat, and the rave is just a crazy party. Everyone else is doing concerts. This is a concert, but it's also a rave. Yeah. So we're going crazy. Niceness. You know, do you speak Luganda? No, but my wife is a great translator. Nice. So, all right. So, my brother, what is Safe Border doing for people on the 2nd? Do we have some discounts? And you know, also tell us when people hear Safe Border, they forget that you know also have Safe Car, and if they want to do, you know, take a car with friends and want to leave or come to the show, what are there some offers? Or if not, what are some of the things that people can do to use Safe Border easily? So at Safe Border, we on that very day will have quite discounts on the two sides. That's on the border side and then the Safe Car side. So the beauty is that if you're moving as a squad, you can actually order for a Safe Car instead of moving like coming by yourself on a border. You can actually move as a squad and use a Safe Car, and we have quite good discounts that will be there that day. Yeah. Niceness. Omanyo Luganda. Yeah. I would like you to elaborate a little bit more about what Safe Border stands for and why we are partnering here at Chinechibuza Chibaze Maria, Chidemu Luganda. Just start everybody. Nsanyuse nnyo balaba mwenna. Amanya gange Mukolika Oven. Nkola n'ekitongole kya Safe Border Uganda. Tusange wali Kyebando. Tuli basanyufu nnyo kubanga tuli omu ku abo abagenda okubeera oba tuli bapatna b'ekivulu kya Ominga Munnayuganda waffe wa wano Beanie Ganta.
tulina essanyu lingi lya nsuso nnyo okubeera nga yatuusiza okolagana naye. Ffe nga Safe Border tukolagana nnyo n'abayimbi abafa abaawano, talent ezaawano oba bannabitono abaawano mu luganda olutuufu. Njagala ogamba buli yenna agenda okugula tiketi ye abeere musanyufu era abeerewo nga kimanyi Safe Border Safe Car bigenda muleeta ku kivulu bulungi, ate ne mukuddayo saagala onywe ate omala ovuge, obulamu bwe tukyabwetaaga. So tukugamba nti gwe wonna w'oligula tiketi yo sirikeko olunaku tapinga butapinzi Safe Border odalinga kyonna bw'osobodde kikuleete ku kivulu. Then the same story ng'oddayo ewaka. I definitely like that. So tewali kwekwasa simanyi twatamidde park the car and order yourself a Safe Car or Safe Border otuuke waka bulungi. So Ali, I had heard of this event being as if end of this month, so there was like a date change, and also I said the lineup just went a lot more crazier. Tell me a little bit about the shift of dates. Why did we have to change the date? And you know. Yeah, no, we just had a little bit of scheduling problems with the previous date, and we just had to find a date that was more convenient to both the company and the artist to pull this off, and that's really the reason. It also gave us a little bit of extra time, which can never hurt. So yeah, it's just it's a good change of date. Niceness. So the new date is 2nd of November, which is now the date that we have actually officially announced. Yeah. All the others did not have the other date already is passed. Yes, past tense. Yeah. So we're looking towards the 2nd of November at Garden City Rooftop. We'll be making a Caribbean vibe. It's called a dancehall heat rave. We'll be raving. So in a bit, we get to talk to the main artist of the show, or maybe not it, depending. But Ali, before I let you go, talk about fashion and style. How should we come dripped? I maybe Billy Ganta will mention this, but because you look just like this, do you want to say anything? I'm going to leave that one for Beanie. You know, Beanie's always on point when it comes to his fashion. It's very important to him, so you're going to ask that one to him. But I just want to let people know that tickets will be on sale on Tag Ticketing. You can get VIP tickets, general tickets, tables. All the options will be there. I want to say a special thanks to our sponsors, Safe Border, NRG Radio, and we also have sponsorship opportunities still available. So if your brand or company wants to come on board, do get in touch with us at Talent Africa and we can make it happen. Apart from that, I want to thank the media for all your support. Please give us the push we need, and we look forward to having all of you guys at the event on November 2nd. Thank you. Nice one. You also want to thank the people, and then we get into the next phase. I would like to thank everyone, and I urge everyone to use Safe Border, Safe Car as you come to the event. Even tonight? Even tonight as we're going back home. Thank you. Discount tonight? Yeah, okay. I can actually give you a should we just, after Safe Border, we'll be jumping on you. Nice, thank you so much. All right, I'll have a little music break for the people to take a sip, and we'll be right back.